Oweekitiibwa Mpuuga kusobola okutuyita ku mukolo guno. Olunaku lwa jjo nadde nva mu kibuga Kampala, nafunye essimu nnyingi ezinkubirwa ku kujja ku mukolo guno, naye ne ntegeeza abantu nti nze nzija kwebaza kubanga olunaku lumu omukulu w'ekika ky'engabi yali afudde, ne ngenda mba mu bansamba okulaba nga tuteekateeka engeri gye tunaamuziika. Omukulu Mathias Mpuuga yakola omulimu omulungi era nga siraba nsonga n'emu lwaki sobola kubeera ku mukolo guno nga yeebaza Mukama. Obwakabaka bwa Buganda, ebika byaffe, enzikiriza zaffe, ebintu byonna eby'enkizo mu ggwanga lino bigenda kutugendako nga tutunula. Abaganda, abantu abali mu kitundu kino ekya Buganda, ffenna amaaso gaffe tugatadde mu by'obufuzi, ffenna amaaso gaffe tugatadde ku NRM, tugatadde ku NUP, tugatadde ku FDC n'ebibiina by'obufuzi ebirala, naye ng'ate ebintu eby'enkizo ebikuuma eggwanga byonna biseebengerera biggwaawo. Abakulembeze abafuze amawanga ebbanga eddene, buli Mukama lw'abajja ku bukulembeze amawanga ago gafuna ekizibu eky'amaanyi. Ebiseera ebisinga abakulembeze bwe baba bafuga amawanga nga bagaluddeko baba n'ebintu eby'enkizo bye bakola, ekyokulabirako batera okussa eddene mu by'okwerinda. Era omukulembeze asobola okufuga ebbanga emyaka ana nga buli muntu amwesiimako tetulina ntalo mu ggwanga lyaffe. Omukulembeze asobola okusesira mu byenfuna nga buli muntu amwebazaako byanfuna. Ne Mukama bw'atuuka ekiseera ekitwala omukulembeze oyo, ebintu byonna by'aba akoze bisebengerera. Bw'aba badde byakwerinda, eggwanga liddayo mu ntalo, eggwanga liddayo mu busosoze mu mawanga, ng'abantu abasigadde okununula eggwanga lino byenzikiriza, byebika, bwe bwakabaka. Olwaleero tulina ekizibu ffenna kye tutunuulidde wano. Oweekitiibwa Mpuuga musajja yeddira Ngabi, Oweekitiibwa Kyagulanyi musajja yeddira Mbogo. Bwe kibeera nga Oweekitiibwa Mpuuga yeddira Engabi ne Kyagulanyi yeddira Embogo, bajjajja baabwe tebasobola kubatuuza ne bagonjoola akazibu kano akaliwo, kiraga ebintu bisatu. Ekisooka, Oweekitiibwa Mpuuga n'Oweekitiibwa Kyagulanyi tebakkiriza mu bajjajjaabwe. Ekyokubiri, bajjajjaabwe banafu nnyo okusinga bo. Bwe babanga Oweekitiibwa Mpuuga n'Oweekitiibwa Kyagulanyi bakatoliki, ng'obukatoliki tebusobola kubatuuza kugonjoola kazibu kano, kitegeeza nti Oweekitiibwa Mpuuga ne Kyagulanyi tebakkiriza bukatoliki, oba baamaanyi nnyo okusinga obukatoliki, oba obukatoliki bunafu nnyo. Bwe kibanga Oweekitiibwa Mpuuga Muganda nga n'Oweekitiibwa Kyagulanyi Muganda, ng'Obuganda tebusobola kubatuuza ne bamalawo nsonga eno, kitegeeza tebakkiriza mu Buganda, oba kitegeeza nti Oweekitiibwa Mpuuga ne Kyagulanyi baamaanyi nnyo okusinga Buganda. Bwe tuba tetusobola kugonjoola kazibu kano naye nga tutunuulira ebizibu ebinene eggwanga bye ligenda okugendamu, byo tunaabikwata tutya? Njagala okusaba bannayuganda mwenna, mujje omuzannyo mu ggwanga lyaffe. Eggwanga lyaffe ligenda kutuuka nga lirina ekizibu, nga bannaddiini tebalina makulu, abemmengo tebalina makulu, abakulu beka tebalina makulu, tufe mu ggwanga nga NUP teriiwo, NRM teriiwo, FDC teriiwo. Saba tujje omuzannyo mu ggwanga lyaffe, saba tuzimbe ebintu ebikulu ebinyoze eggwanga lyaffe. Tuzzeewo ekitiibwa mu ddiini zaffe, tuzzeewo ekitiibwa mu bwakabaka waffe, tuzzeewo ekitiibwa mu bika byaffe. Saba Mukama Katonda abankuumire, saba musajja Kabaka wange. Bajajja kabagende babuuze ku muzzukulu waabwe era bamuliraane. Nsaba digyoteremu akayimba akamisaki, njagala nnyimbire omutanda. Obubaka bwa jjajja nsaba tubwongerere ddala engalo, kubanga amasannyalaze ga 3 phase we gatandika okwokya ebintu.